obeera oli mukusiwansano ku mazzi losomesa abantu ba Ssaabasajja ntya yeyantuma gyali era akitegeeza Namugereka yekka alina ensonga lwaki yannondayo okuba nti nsomesa abantu ba Ssaabasajja olulimi Oluganda beebaza nnyo mmwe ab'obuvunaanyizibwa abantu abakyalimu ensa abawa obudde ebintu nga bino ne mubigoberera ne mubiraba ate ne muyiga mumuyigiza n'abalala kubanga abantu abamu kati bafuuse binnamugwengu abalala bafuuse biwungenge balaba ebintu ebitalina makulu ebintu ebitagattako ku Buganda ebitazimba buwangwa bwaffe busaanawo bali mu kulya nga Katonda ali mu kujjula so nga waliwo olugero olugamba nti tuve mu kulya nga Katonda ali mu kujjula matugude tajja muto wansi kale tukwatewamu olwaleero ndi ku musanze omululuuza nabwo katugwogereko guno gwe bayita omululuuza Nogo baito mululuza pozi nabategezeza nze MUNNABUSIRO musisi bosa Geoffrey MUNNABUSIRO nkonge ya muvule nantagwira kye yakimuki wowo olumunyo gwavu atali na mazitali andi sava kubanga ni mwana wabambeja omukempu mululimirwa Ssaabasajja era Ssaabasonyi waluka luwomya okwetolola sengendo nabulamu omululuza guunya omanyi guno mululuza ngeje gukoma okukula nokuunya obubi mukanyonyonyonyo katika mbabulire ino dagala lya musujja Eje mugulira bikwinini simanyanga bichisima da ikrofena muntu arade oyenga bino gokwatagana agakolagana noyenga noyenga mumazi noyenga noyenga nemuganda ngo Vincent yakimanyi bulungi nti ino dagala dagala lya chewali nsonga lwaki ogenda bakubaga iso batoso seko za kudagala lya figanda lino yakibira dagala lyensiko ensiko yenyini nyini yali mwedagala sambe ensiko Noge dagala guno mululuza kugenda kuonya omusujja. Nwa ekiruluza ekika kiyenge nga kika bulungi okubemwa ebikopo ngebi. Webike ogenda okulokanga we notwi otuya nyo jakutuyana. Oja kugenda okuloka omululuza guno gukawa. Ekyo nsoka kukikulabula we. Tolowooza nti ogenda kugunywa nti kuwoma. Gukawa naye ate gukawa. Wii bino ebidagala by'ekizungu byote bikawa. Amakerenda. Amakerenda ge bamira amagaba tegakawa. Gakawa katika kaida daga nomululuza guno nagwe nkawa yago tulina olugero olugamba nti eddagala ekka lyerituuka ku ndwadde eddagala ekka lyerituuka ku ndwadde kamba siibula omululuza nkomawo ate n'ekitundu ekirala